mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle nze sega wa amorishit botunu ulira engeri Jajja Ichuli jabadde awandamu omuliro notunu ulira ne Tamale Mirundi engeri jawandamu omuliro olabira ddala ng'ekyenja ule ekiriwo nti oli mukungu wa government era ayina ne security emukuuma nenge ebigambo ebadde boogera tebiina webyawukanira. Kati ono agenze maso n'okubeera nga akugumbula bannamawulire abagenda maso n'okubanga balowooza ndi isima ekyamuviiriddeko okufa ke katambi akasembyeyo ke yakoze ku mugenzi Charles Okero Engora. Agamba nti mwetemulowooza nti akakatambi yeka yagenda maso n'okubeera nga akola akatambi ak'ekika bwe kityo n'alaga nti naye abaddenga ajja ayogera ebigambo ebinene ku bantu ab'enjawulo ate n'atabaako kyaba sinakindi n'omugenzi Charles Okero Engora naye ayina bye yamwogerako era n'alaga nti lwaki nze tebanzita. Kale ayogedde ebigambo bingi nnyo naye njagala nsooke nkuteereyo ku bigambo ye nga omukukunavu by'azze ayogera naye nga mutuufu olabira ddala byandibanga bimuteeka mu matigga. Je manyi mu psychologist otunuulira omuntu n'omutunuulira omuntu yenna agenda okwetuga obanga ayina ebizibu tayogera na bantu abeera depressed kasa mulaba omuntu ali depressed obanga manager ayomba nnyo ku mulimu ategeeza famire ye ayina ekizibu psychology mugule ebitabo bya psychology tulina abantu kale kitaza basangwini ani tubasoma by books of psychology. Kakati singa obuza abasoma psychology the conduct of this man one abadde akajawu kitegeza change of a guard lwacha ono yamuleta atenga abadde agaiba mujja kuba kuumi we rempsembi yabuvuddeko nga yagala mujjako mbwa abadde isa ate balwanye fa abayina abaserikale bwe baba bakuleetera abaserikale abapya bantu balabwagana na bano n'abakadde abakadde bababuulira gye banyowala gine gye bakuwa n'abakazi that is psychology tebababuulira ne weakness zogwa tebababuulira kakati abaserikale abo incident eno yali basomeseza Nyerere yali ayina gy'alaga ku mukolo n'alaba driver we nga yeeya yamula njala batulo nambuza wafunye mmere nti nedda wake wange mukazi wange teyafumbi kubanga what you don't know bompita Mirundi advisor wa president you are creating trouble for me to innocent zompa but the public believes an advisor of Museveni has money nomkuru w'essomero tagenda kukiza mwana wange ne waffe waka bagenda kulowooza ndi w'amaanyi oba ndi nini advisor wa president you are giving me an inflated title bodyguard wa minister bodyguard maisha kitegeza tinga bakubia amasasi ye akugwako yengaboyo omuwadde ki dale muluma kakati nze yasoma intelligence mbapulira the minister had troubles naluwoza nti bamuletera omusiro kyobula bantu tibakubia amasasi baduse budusi two when I use my second psychological lenses umusajja ono look at the hallmarks an intelligence officer would look for wabaddewo labor day celebrations bagabanye sente facilitation gwadanonye bagabanye sente nga bateekeko omukolo gwa labor day what's the cost of labor day gwabadde kwa sente mmeka omusajja ono yeesikotize sente nazeeta awaka wekujozisa bako watwala omukyalo yes okay amanyi weziri ate ekyasinza okuleeta obuzibu ono retired kano alowoleza mulanka abamagye bajoganjo bamagye banaabwe ate ba civilians fe tuba wa respect sente zazze yazirabyewo kugaye nti kabira bodyguard yamutta wayi angolanisi oyo bwatyo bwavuddeyo n'agenda maso n'okubeera nga agamba eyo temugifuula nsonga wabula ensonga enkulu erina kubeera nti baani abasse
Jajja Ichuli. So si kukule mbeza chabutambi, katambi, nebira. Juki danti, Jajja Ichuli ono, era waliwera katambi akagenda maso n'okubeera nga kafuruma. Ono nga ina omuntu omu yamukubira esimu nga mulabula okuva ku nsonga z'ekisaawe ky'Entebbe. Era n'ayagera maso n'okubeera nga mwanukula bubi nnyo. Kati ye Tamale Mirundi akitaddeko essira agamba temukuliriza katambi ensonga eri nti baani abasse omuntu oyo. Kuba ye agamba bazze boogera ku bantu ab'enjawulo naye nga tebabatta. Lwaki ono ye yatiddwa? Kati nno Muganda amaziika bantu banji nnyo bavuddeyo ne bakontributi nga Amisi Kigunu jukira ono we yali ng'akyali mulamu yamuwa emmotoka eya drone eyo gye bamukubiddemu amasasi era asobodde okubeera ng'awaayo akasente n'aba MK Movement naye bo ntegeddeko nti bawaddeyo obukadde 5 n'abantu ab'enjawulo bagenda nga bawaayo akasente mu mpola mpola. Kale katusabe omwoyo gw'omugenzi Katonda agulamuze kisa nze sigawa mu reshiti.